Okuloota essimu kifaanagana okuloota TV. Kyokka abantu bangi baloota nnyo ng'alaba ali ku TV, nga waliwo TV ennene oba entono. TV abeera mukama waffe jjajjaffe Kiwanuka, y'abeera akwolese obubaka obwo. Wabula TV etegeeza nti bw'onootumanya tujja kuddiza okuwuliziganya oba okulaba ebikuli ewala. Babeera tebategeeza TV by'eraga, babeera tebategeeza biri mu mawanga nga bw'olaba TV bw'eneekulaga firimu, bw'eneekulaga ebiri mu Amerika, nedda. Wabula oyo abeera editingi nti amakulu ga TV ge makulu g'omulamwa lwaki baleese TV mu bubaka bwo, nti ky'olaba ekiriwo kye kitegeeza ekitalabika. Era bw'omala okuloota TV gwe wennyini otuula ku buliri n'omanya lubaale ono ategeeza ki. Aba ategeeza nti tukubanja, twakuggyako okuwuliziganya n'ensi, twakuggyako okumanya ebiri ewala. Ky'olabye ku TV teeka mu nkola ekyo ky'omanyi oba ky'olaba oba kyewalaba oba ky'otegedde oba kyewategeera. Kati TV yo bagikwoleka n'olaba ng'oli mu kibanda oba ewaka mulaba TV naye nga tebagikuweereddeko bibuuzo, just ekyo bakiyita okukwoleka amakulu agali mu kirooto ekyo ogategeere. Bw'oba n'ebbanja lyonna, bw'oba ne kyewamanya oba ne ky'omanyi, ofube okulaba ng'okitereeza. Jjajjawo aba akugambye nti ŋŋenda kuddiza okumanya n'okutegeera, ŋŋenda kuddiza okulaba ebiri ewala, ŋŋenda kuddiza okuddamu okwogerezeganya n'emikwano eŋŋanda abali okumpi n'ewala, nti omuntu mu kiseera kino asobola okuba nga emikwano nga tagiwangaaza, oluganda lwakukyawa, ku mirimu bakugobaganya, toyina buganzi mu nsi, olina omulimu w'okola, oluusi oli musuubuzi, bakasitoma bakkekwa, kati ekiro oloota nga muli mu kulaba TV. Ate ne waliwo n'abaloota nga amasannyalaze gavuddeko. Okitegedde nga TV weri naye nga amasannyalaze gavuddeko nga teraga. Kati ate gwe aloota nga teraga, ate ekyo kibi nnyo. Babeera bakulaga w'oli mu kiseera kino oba mu kiseera ky'olimu, baba bakulaga nti byonna by'okola by'oliko okola bibyo naye temuliimu kumanya kwakuweebwa jjajjaawo. Era bw'ogiroota nga TV weera amasannyalaze ne gavaako n'evaako, kiba kitegeeza nti oli mu kizikiza, oli wakati mu bubuze, oli mbuzi. Okugeza oyinza okuba oli mu kutereeza nsonga naye nga entereeza gy'ozitereezaamu jjajjawo ate si bw'ayagala ozitereeze, oluusi nga muli mu bigeta bugezi. Kati n'oloota nga TV evuddeko, oluusi nga teraga, baba bategeeza nti ky'oliko mu budde buno si kituufu era si kyekyo, kasita olaba nga TV evuddeko. Singa oloota essimu, essimu amakulu ge gamu n'aga TV. Waliwo wano omukyala ono oba yeddira ngabi. Omukyala ono agambye nti aloota nnyo ng'alwana essimu naye alwanagana n'omuntu naye nga balwanira ssimu. Agambye ekirooto kino kyamuva buto nga balwanagana, azze alwanagana n'omuntu naye nga balwanira ssimu. Kati ogwo mweso. Waliwo oyo ayagala omumanya era akutegeeza nti tojja kuba na mpuliziganya n'abantu, nansi, na myoyo singa onooba tontegedde. Amakulu agali mu ssimu ge makulu g'olina okunoonyereza essimu eno ekola ki, essimu erina mugaso ki mu nsi eri omuntu. Kati ge makulu ge bakwoleka mu kirooto. Oyo gw'olwanagana naye si mulala,
omusajja akulira eby'amasimu oba ebya wayalingi oba eby'amasannyalaze abajjajjaffe Kiwanuka yatuloosa waya z'amasannyalaze, yatuloosa emiti gy'amasannyalaze, yatuloosa amataala nga gaaka, yatuloosa TV, amasimu, ebintu bwe bityo ebikwatagana ku masannyalaze. Bw'oloota sigiri ng'eriko amanda, jjajjaffe Kiwanuka. Bw'oloota ekkalaayi nga balina bye basiika oba capati oba muwogo oba biki, jjajjaffe Kiwanuka. Bw'oloota ebintu nga biri mu kkalaayi biri mu butto oba mu seffuliya oba nga biri mu butto, kabonero akategeeza nti tugenda kukalanga ppaka ng'ozzeemu amagezi. Kasita oloota abasiika ng'ebintu biri mu butto biki nga bw'olaba abasiika ebintu mu kkalaayi oba mu seffuliya, baba bategeeza nti tugenda kukalanga ppaka ng'ozzeemu amagezi. Era abaloota ebirooto ebyo nga waliwo bintu byebasiika nga biri mu butto, kirooto ekyo kiba kitegeeza bwe kityo, kiba kitegeeza kukukalanga. Oyo abajjajjaffe Kiwanuka be bantu b'osanga abaliko Kiwanuka naye nga yasiriiminga nga mutono tagejja, okitegedde, abamu nno n'agenda wanvuyirira naye nga mutono yenna alina ekintu ekimunywa kuva buto. Jjajjaffe Kiwanuka abantu bayambadde abamu batera okuba bwe batyo, era abantu abo abatagejja nga alinga alina ekimunywa batera okweruukirira. Oluusi abamu sigamye nti bonna, emimwa abamu gimyuka ne gikala, okitegedde, n'abeera ng'abeera mukovvu naye ng'ate mu buto yali munene, naye n'abeera ng'alina olumba olumuluma naye ng'ate taluyina mu bwa bulijjo, nga mulamu naye yeebuuza nga anywebwa, okitegedde, ennyama ye nga teriiko, nga bonoga nti omuntu omutono omusonjogo oba nga omuntu yasiriiminga. Ebintu bifaanaganako bwe bityo. Kati be bamu ku bantu abaloota ebintu nga biri mu kkalaayi mu butto biki nga babisiika babikalanga. Oli n'aloota nga basiika paani, basiika muwogo, basiika sumbuusa oba mandaazi, bwe bityo, ebintu ebifaanaganako bwe bityo. Akati okuloota nga olwanagana n'omuntu naye nga mulwanira ssimu, oyo jjajjaffe Kiwanuka. Tegeera jjajjaffe Kiwanuka, Kiwanuka ajjira mu bubonero bungi. Kiwanuka akuba amasannyalaze mu mubiri, ate Kiwanuka akuloosa nga olaba abazungu oba omuzungu. Buli oloota omuzungu oba oloota jjajjaffe Kiwanuka. Bw'oloota abayindi, Kiwanuka aba tannaba kutereera bulungi, era bw'oloota abakyayina aba tannatereera bulungi. Kiwanuka oyina kuba nga oloota abantu nga bazungu, abazungu abaddala, okitegedde. Kiwanuka oyo aba n'ekisa, okitegedde, ebintu bifaanaganako ebityo. Bw'oloota bano abeeru abali mu foomu nga Bachina, Bayindi, baki, oba n'oloota omuntu nga mweru just, Kiwanuka aba tannatereera. Kyokka era waliwo okuba nga tonnabakola ku lubaale naye ng'era oloota abazungu, awo Kiwanuka aba yadde obusungu buba butonotono, okitegedde. Kakati twabagamba ku kintu ekifuuyirira ku bibegabega, n'ofuna ng'ekintu ekikufuuyirira ku bibegabega oba ku nviiri. Twabagamba omuzimu gukikola n'amayembe gakikola. Ne tubagamba ku kintu ekituula omuntu ku bibegabega nawulira nga bizitowa, ogwo guba muzimu. N'ejjembe, okitegedde, ekibegabega n'owulira ng'ekintu ekikutuddeko guba muzimu. N'ejjembe, kati ate omuzimu we gutambulira wokka, kye kino ky'owulira nga waliwo ekikutudde mu mugongo oba ekikutudde mu kifuba, ogwo guba muzimu. Era twabagamba ne okulumwa ak'omutwe mu liiso limu, ogwo guba muzimu. Tambulira ekyo ky'omanyi, tambula n'okumanya. Bw'okiwakanya gw'omanyi. Bw'obanga eriiso likulumira mu mutwe, likulumira sayidi emu, eriiso limu naye ng'omutwe gukuluma, ne bakugamba nti ate ekyo kirala, eryo ddogo, biki, gw'omanyi. Bw'olifuna amagezi agagoba enswera ku bbi, bino tubyogera tebiriiko kusasulibwa, asiimye yatuwa. Kati gw'omanyi. Tetwogera nti batuwadde ssente, tetwogerera ku ssente, tetwogera nti mwatusuubiza kino. Waliwo omuntu akusuubiza nti nja kukuwa, bw'onooba ompadde okumanya nja kukuwa, bw'onooba ombulidde kyekitegeeza nja kukuwa. Akati ffe tetwogerera ku bisuubize, aye tetwogerera ku bantu batumanyi, wabula tusomesa bantu, tusomesa nsi kumanya.
okitegedde omutwe ogukuluma n'eriiso limu ogwo muzimu tambula ng'omanyi nti ogwo muzimu gumanja kugwambaza oba gumanja genda kulima ku bijja byagwo ebintu ebifaanaganako bwe bityo. Ekintu ekizito ye ekifuba nga kikutudde mu kifuba n'owulira nga kizitowo oba nga kikuluma ogwo muzimu. Ekintu ekikutuula mu mugongo ogwo muzimu. Omugongo kubeera nga gukubaluka oba oluusi n'oli omugongo nga guba gukuluma buli budde ng'oggyeko ebintu by'okwegatta. Ebintu by'okwegatta nabyo birumya omugongo. Abantu abalwawo okwegatta, oluusi weegatta buli lunaku n'oyosa oba wiiki oba wiikisi bbiri omugongo ne gukuluma, ekyo kibeerawo. Ne waliwo omugongo ogutali gwa byakwegatta, okitegedde ogwo guba muzimu. Obeerako omuzimu nga mukadde era nga bwe muliba mu gutereeza oba nga bakwambaza olubugo nga bajja kukuweerako omuggo. Omuggo gw'omuzimu gutera kuba gwa mumwanyi, kyokka bwe mubeera bacwezi omuggo gutera okubeera ogw'enzo, okitegedde, naye nga gutera kuba gwa mumwanyi. Ogw'omusajja ogw'omumwanyi gubeerako ekikwatibwako omukonda, ogw'omukazi gubeera ng'omuggo gukuba ebijanjaalo era guba muwanvuwanvuko nga gukunukkiriza ebibegaabega bw'oyo alina obuzibu obwo, okitegedde. Kati omuzungu tumwogeddeko, oyo abeera jjajjaffe Kiwanuka. Essimu tugyogeddeko, jjajjaffe Kiwanuka yabeera akuwadde ekirooto ekyo nga bw'onogamba jjajja Kiwanuka nkwatiraako, nsaba okumanya n'okutegeera, nsaba ompanulire okumanya n'okutegeera, nsaba ompanulire obubaka. Ayi jjajjaffe mukama wange, nsaba onnengeza ebiri ewala. Kati byemu ku birooto ebireeta essimu. Bw'oloota olwanira essimu ng'olina omuntu omulala, ky'oba olina okumanya nti bategeeza nti lwana oba lwanyisa emisanvu egiri mu kkubo lyo. Lwana, olina kulwana lutalo okusobola okunyweza essimu eyo. Era omuntu aloota ekirooto ekyo bw'atyo ng'akiddiŋŋana, ebiseera ebisinga obungi oyinza okusanga essimu ye ng'egudde mu ttooyi, oyinza okusanga essimu ze nga zifa nnyo, oyinza okusanga ng'okufuna essimu byankalu, ebintu ebifaanaganako bwe bityo, okitegedde, nga oba okuwangaaza essimu nga si kyangu. Abantu abaloota bwe batyo ng'alwanira essimu, alina gw'alwana naye naye nga balwanira ssimu. Lwana nnyo omanye omuntu oyo naye nga tumukubbiddeko jjajjaffe Kiwanuka, wabula lwana nnyo omumanye eby'omunda ayagala ki, naye kisinziira mu bubaka bwo, kubanga Kiwanuka alina ebintu ebimukolera: endiga, effumu, ensumbi, emikookoowe, oluusi abanja omukokoowe ku kika, ebintu bwe bityo. Kubanga omukokoowe era muti ate gwe gulengera ewala, munaala gwe ate nga kikkaliro kye, muti gwe mwakkalirira ate nga munaala, kubanga gukula ne gulengera ebiri ewala, okitegedde. Kubanga lubaale bw'aba agaanye okujja nga mwagenze ku musawo kwaza lubaale, omusawo ku ssaawa 8 nga lubaale agaanye okujja, akwata ebikoola by'omukokoowe 9 ne mubitwala ku ttale mmwe abazze okusamira, ne mukoolerako abaana abalongo, ne mukoolerako lubaale, ne mukoolerako emizimu n'amayembe, naye nga muli ku ttale mubyanjuluza mubitunuzza waggulu. Buli kikola n'ogenda ng'oteekako emmwanyi nnyanya, n'okoola jjajjaffe Ddungu ate lubaale. Kati bwe muvaayo ku ssaawa ezo 8 ogw'ekiro lubaale abadde agaanye okujja, ne mudda mu ngoma, lubaale aba alina kujja. Kati jjajjaffe Kiwanuka awanula ate awanika, okitegedde, awanula ate awanika. Okuwanika kye ki? Nti awanika ebibi, teeka wansi, nti awanika bibi ate awanula birungi. Nga bw'onoofukamira n'oga nti ayi jjajjaffe Kiwanuka, embeera embi ennemeddeko, okukaaba kunnemeddeko, emyoyo emibi egitategeerekeka ginnemeddeko. Jjajjaffe Kiwanuka, ntikkulaako emyoyo emibi, tikkulaako emizimu emikyamu egitali gyaffe, tikkulaako obwavu, tikkulaako kukaaba. Nsaba obiwanike wala, wanika ebisiraani, wanika endooliito, ennyombo, empalana, enge, amalogo, buli kikyamu kyonna ekindiko jjajjaffe Kiwanuka nsaba okiwanike. Kati bw'omala ekyo n'omusaba jjajjaffe Kiwanuka, nsaba ompanulire essanyu, ompanulire emirembe, ompanulire emyoyo gya bajjajjaffe emizadde egy'ekika kyange n'obukojja be baba bannyambala ku nnyama yange. Kitegeeza nti awanula ebirungi ate n'awanika ebibi, okitegedde. Kati oyo ye jjajjaffe Kiwanuka. Kati omukookoowe mwakkalirira,
omukookoowe ennyumba ye ey'obutonzi, okitegedde, omukookoowe munaala, omuti gukula ne gulaba ebiri ewala, ate omukookoowe gwogera n'enjuba, gwogera n'amawanga, gwogera n'ensi, gwogera n'obutalabika, okitegedde, gwe mukookoowe. Era lwaki abasaba omukookoowe? Mukookoowe nno nduza gwe museerere, abamu baguyita museerere naye mu lulimi olubaale oba olulubaale gubeera omukookoowe, okitegedde. Omukookoowe ogwo mukulu nnyo, ne mu kyogero ky'omwana bajjamu olulimi lwagwo ne baluteeka mu kyogero ky'omwana nti omwana ono mu bukulu abenga ekintu ky'alowoozaako asobola okukifuna, abenga bw'ayagala ekintu akifuna, abenga asobola okuwanula kwe kufuna ekyo ekiri ewala. Nti waliwo omuntu alowooza ku kintu n'akifuna, waliwo omuntu alowooza okukola bizinesi oba alowooza okugenda okusaba omulimo, mwattu kyalowoozezza ne kiba n'agenda n'agufuna, kyalowoozezza ne kiba n'ateekawo edduuka ne likola, kyalowoozezza ne kiba n'ateesa mu lukiiko ne bamuwulira, bwe bityo. Kati ekyogero ky'omwana bakiteekamu olulimi lw'omukookoowe, okitegedde, ebintu bifaanaganako bwe bityo. Kale nno baagala ebintu bingi okubiwulira n'okubimanya, naye tubasaba mubikwate bukusu. Oyawulanga omuntu akugamba ekintu nga kyekyo, ate n'oyawula omuntu akugamba ekintu oluusi nga kya bulimba. Tukugamba ekintu ekitaliiko bisuubizo, ekitaliiko busasuzi, wabula ffe batuwa basiimi busiimi. Linaga nti by'oyogedde oluusi ngenza okwesanga nga yenze, olinaga Mulangira kenkuwa emitwalo 10, kankuwa omutwalo, kankuwa 15 nga nkwebaza bwebaza, naye nga mu kwogera bino tekwabaddeko biraalike oba bisuubize oba nti oba oli yamaze kukuwa ssente nedda. Kale ne bigambo byaffe bwe mubivaako nga mugenda kuwangatto, mutambule n'okumanya muwone okulimbwa, mutambule n'okumanya mu nsi. Kale no TV tugyogeddeko, essimu tugyogeddeko, ekyo nza kiwedde. Kakati singa oloota omuzindalo guno, abatunda emmumbu, abatunda eddagala lya habo, egyo emizindalo egibeera ku mmotoka gye bayita mukalakaasa, mu bulamu bwo wabeerawo ekintu ekirangirirwa, akazindalako ke bayita mukalakaasa n'okaloota mu kirooto, mu bulamu bwo wabeerawo ekintu ekirangirirwa. Osobola okubanga nga tugambe oli mu bufumbo, naye ng'oludde ng'oloota ng'odda ewaka, okitegedde. Bino byonna nno bye twogera bituuka ku bantu. Osobola okuba nga oloota nnyo ng'oli waka, oba ng'ozze waka, oba ng'okutte ensawo yo ng'ogenda waka. Kati n'oloota ekirooto ky'okgenda ewaka enfunda nga 3, oluusi bagamba genda kulima bijja, oluusi bagamba amaka go tetugaagala, okitegedde. Kati n'oloota ekirooto, kisinziira ekirooto ekyo kibadde kikoona ku ki, kati ne mujja mubeeramu akazindaala ako. Wabeerawo ekintu ekirangirirwa. Osobola okuba nga bakuwa obubaka ogende mu lusozi egindi, naye nga okyayina emputtu, weefudde nampulira zibi, weefudde nga bw'onogamba nti sinnafuna ssente, naye ng'ate ozirina nga jjajjawo aziraba nti emitwalo 2 gy'alina gimutuusa mu lusozi gye twamugamba, kati ng'okyesisiggiriza. Kati ebintu ebyo bye bireeta ebirooto ebirimu obuzindaalo obwo, okukuba kulangirira obudde buba buweddeyo, nga bwe banaalangirira ku kyalo bannange enkya waliyo abakulu abajja bavudde mu gavumenti, ku disitulikiti, oluusi basawo, oluusi waliyo okugema abaana, oluusi tufiiriddwa. Kati ge makulu g'akazindaalako ka mukalakaasa, kaba kalangirira ekintu ekigenda okubaawo enkya, oba omwezi guno, oba wiiki eno, oba wiikisi 2, ke kazindaalako. Kati bulwoloota akazindaalako ka mukalakaasa, wabeerawo ekintu ekiba kirangirirwa naye nga mu bulamu bwo wakimanyaako, oba ng'okimanyiiko, oba nga bagamba obudde buweddeyo, oba nga waliwo kye bakugamba, oba kijjulo naye nga tofuddeeyo, tokiwadde budde, oba kijjulo, oba baakuloosa olugendo, bwe bityo. Kati n'oloota akazindaala ako. Era akazindaala ako kafaanagana abantu abaloota leediyo zino ezaffe kwe tuwulirira amawulire, okitegedde. Akazindaala era kafaanagana omuntu aloota leediyo. Leediyo byonna birango, kuba kulanga, kuba kukutegeeza omulundi ogusembayo. Bakuwa ebirooto ne bakuwa ebirooto naye nga ggwe tobitegeera. Kati we batuukira okukulooseza leediyo,
we batuukira okukulooseza akazindaala ko ka mukalakaasa obudde buba buyise, buba bukuyiseeko, ebiseera oba obizannyiddemu, oba olina ebintu by'omanya by'oloota naye nga tobifaako. Okitegedde? Ebintu ebifaanaganako bwe bityo. Kansubire nno nti otegedde bulungi. Weewaawo ye nze Omulangira Jjuuko Munabuddu.